Oluvannyuma lw'okuvumbulukuka lw'akasasiro mu kiteezo kwaviirako abantu abali mu asatu mu bana okulusuulamu akabanga n'aba n'empaawo kye baasigaza olw'amayumba gaabwe okubuutikirwa kasasiro ono omwogezi w'ekitongole ki Uganda Red Cross Society John Cliff Omulala z'obweraliikirivu olw'abamama abayonsa ssaako n'abaana abato abeetaaga emmere ezimba omubiri okusobola okukula obulungi. Tulina abaana 16 bali mu nkambi nga bamaama abayonsa omuwendo guli 15. Ng'era nga omanyi nti okwawukanako n'omukyalo omulala yenna ate oyo ayonsa yeetaaga ebirungo ebyala eby'enjawulo okuba aliisa abantu babiri byalya. Wamala bino abitegeeza abakozi okuva mu kitongole ky'amazzi ki NWSC ono babadde bagenze okudduukirira abantu abali mu nkambi eno. Wadde n'okusoomooza eby'emmere erimu ebiriisa eri abaana ne bannyina nge bannakawere abayonsa babaleetedde amata babaleetedde pampa paadi n'ebintu ebirala. Kale tubeebaza abakozi ba National Water olw'okuba nti beekozeemu omulimu nga tubanyiire wamu n'abantu bano. Kino nno kiwa abantu bano essuubi ne bamanya nti wali ababalowoozaako kubanga ng'ogasse ne ku ekyo twalina okusoomooza kw'amazzi kwe tukozesa mu nkambi eno. Batukula bukusi ekimotoka nga kireeta ku makya n'olweggulo naye era wansi w'obukulembeze bwa National Water baasalo ne bateerawo ttaapu 2 zituyambye okubeera nga tufuna amazzi amayonjo. Babasiimye okutumbula ebyobulamu nga bayita mu kuba wa ttaapu y'amazzi ekintu ekigenda okubayamba okukuuma obuyonjo mu nkambi. Naye era wansi w'obukulembeze bwa National Water baasalo ne bateerawo ttaapu 2 zituyambye okubeera nga tufuna amazzi amayonjo era amalungi eri okunywa n'okukola emirimu gyonna emirala mu nkambi. Josephine Lunkuse yakusakidde eggulu eyino ku Rakili TV.